Ninyonyola wano. Kati ngala lino lya lifumbiro. Era ne gundi mwechiri echoto bali batera mwechoto. Nayo olwembeera tetulina we tetu ekifote kitumala. Nayo efumbiro ne tulijjamu nga tufumbira wabweru. Ne tupangamu ebyo ebintu n'okwebaka mu ssebo ssaawo y'okwebaka tupangapanga ebyo ebintu ne byambuka ne tuteekawo olwo. Omusulamu abantu nga bameka? Basatu. Bantu basatu. Kale. Ali oyo enanga osobola okuyamba ku mukyala Sofi obuyambi tubwetaagira ddala osoose n'otulaga ddoomu esoose okulabika ebadde y'abalenzi n'abaana abalenzi abakulu n'abaana abatono ababalabirira kale naffe abamu twenyiga mu kali kalumu akasookera ddala n'eyokubiri y'abawala eno y'abawala namumwe benyigala kuba basulamu bangi kamera gitunuze eno tulabe Bulibusatu sebo, bulibuna. Nandi kati wakuba. Kano kagata. Sebo. Kano kagata. Tegeza kwa nubira wano waguru na wano. Mero mwana abato mutubwe tutuwe gavanya. Sebo. Nadala abana abato mutubwa gavanya. Mbaino kutuwa naba nto wakuru. Baya wakuru mebata. Mbaba wala kama wakuru. Naba renza wakuru. Katiba na abana abato mutubwa gavanya. Mbaba vila nabu. Omukuru asinga wana nye miyake. Abaana be tulina abasingamu obukulu tuli 16 okukka. Kati nga naako bakatusuulira busuulize nga kato kaliko n'ekirira. Nakatuma Aisha. Kale katulabe nga tukudduukirira mu ngeri yonna. Kale ssebo. Neeyamye nti Desemba eno kocho gaba Krisimaasi mu bantu eyo yonna. Tweyanziza tweyanze. Nagabye abaana mbakuŋŋaane muna babaagala wamu. Maama, saba abantu obuyambi. Bannange mwenna abalabi. Bafayini kyano mwenna abali eyo. Mwenna tusaba buyambi nga mutulaba. Abaana nina bangi ddala kuba bamu badde tebaliiwo. Abakulu bano tebandabuddeko nti bajja batuguddeko bugwi. Abaana batuguddeko bugwi ng'abaana abamu basaasanye tubatumye genda kuyiya kyakulya. Naye buli mulabi yenna ali eyo. Tusaba alete kyalina, tusoomoozebwa omukulya, kwambala, school fees, ensula. Tuli bubira tulina kantu. Era kati abakulembeze yadde batukwatiridde oli wafunayo akawunga n'akuwayo kirabiri tuzirya mu lunaku lumu. Ezakawunga. Omuchere lunaku tulya kira asatu. Okusoma tulina abatula P7 bali awo natuza P7 abaana 11. Nina ebibiina ebirala byonna byonna ndi mukweralikirira kunene kuba sirina wadde. It is the final channel B in the know. Nga bulijjo tubeera tubatuusaako amawulire ag'enjawulo okuva mu ggwanga, emitala wa mayanja, ne mu bitundu mwe tubeera. Olunaku olwaleero ndi wa mukisa okubeera nga nzizeeko. Ku Sofi Children's Care Foundation. Omukyala ono Sofi yankubirako essimu ng'amaze okulaba amawulire ag'enjawulo nga muyamba abantu. N'angamba naye alina abaana abayitirivu obungi ajja kuba atubuulira ennamba. Emyaka gyonna weegiri ngirabyeko. Omanyi bwe mba nzijja mu kifo Ngwabugwi saagala kunnimba Ngwabugwi n'embeera nga njagala kukakasiza ddala ekyo kye njogerako. Tugenda tandika ne defense because ojja mu kifo nga kino ekirimu abantu olina okumanya obukulembeze obuli mu ggwanga oba bukitegeera. Ebbaluwa njirabyeko okuva ewa kiso ng'ekakasa omukyala ono okubeera n'abaana ng'abayamba certificate agirina. Defense gye baleko? Kale ssebo. N'oyogerera kando ako? Kale. Amannya gaffe? Amannya gange nze sooka nja kola manzaani. Nga nze defense w'ekyalo kino eky'Empummudde. Era nga ffe tutwala omukyala ono alabirira abaana bano.
Second, yakola manzani. Nze second, yako Moses. Sebo, tuliwa Luganda. Tuliwa Luganda. Saju sokosa ngate, nga kwa defense. Kitegeza wendi muganda wange, vyo kweri nda binyewe. Binyewe busebo. Kati omuchalo no Sophie. Olabye webabera ndabyewo kubaggo manyo bangambye gosingo kubategeera yesebo omumanyi ko ki Sophie Sophie tumaze na yebanga ku kyalo kuno nga nayo mutima gwe gwa kuyamba ne bwaba talina at least ngera asabiriza ate na yamba omutima ogwo amaze banga nga ayamba ne mu covid awo nazza toba n'abaana ngabayamba ab'okukitundu kuno sina kukitundu kuno kwokka kuba tumwesanze nga ne bwasanga omwana oba mu bitundu ebirala nga talina buyambi oba omuntu oyagudde ku kkubo abantu ng'abookale oba abalalu oba alina akaana ng'akaana ako akalumirirwa nnyo nga amusembeza n'amugyayo n'amwanjulwa ku kwerosi tumuteeka ku poliisi ne bamumanya paka lwamutuusa wano nabeeranga atandika omukola ki omulagirira mukyala Sophie ono omulimu guno ogw'oku nyinza obutaguyita mulimu obutume buno yesebo abamazeemu bbanga ki kuba ano ndaba ebbaluwa eraga nti okuvanga nnya ogw'ekkumi 2021 negwako 2023 kitegeeza ki olwo certificate eyo agifunye era mu bbanga eryo olw'okuba nti yasooka n'aba nga agoba ku nsonga eyo naye ng'eno alabirira abaana ngatanafuukaligofe abakulembeze ne tumuwa amagezi nti olina okubeera nga gavumenti ekumanyi nti olabirira abaana bano so bweba ekumanyi tejja kukumanya bumanya olina okuba n'ebiwandiiko ebiraga nti nno olina omulimu ogwo gw'okola ogw'okulabirira abaana bakateyamba oboolyawo ne boolonze ku makubo esebo mukyala Sophie gyebale kale sebo naawe gyebaleko sebo kale kati omulimu guno ogw'okuyamba abaana gwavaawa watandika otya nogamba ntandise kati nyamba abaana omulimu ogw'okuyamba abaana kyandimu nga nze omuntu nze mu kukula kwange nakula mbonaabona era saakula na bazadde bange okutuuka okukulwa nayita mu mikono mingi nze neebakako ku nguudo ne ndaba ng'okusomozebwa kuba kw'amaanyi nnyo kati ne ŋŋamba neŋŋawe ndibaako obulungi wadde siriba bulungi naye nange ndiyamba buli mwana abonaabona okusinziira ekyo kye ndiba ndi kati ebiseera ebyo kyandi nnyo mu mwoyo ne nfuna ne nkula kubaaokuba saasudina nnyo bazadde saafuna chansi ya kusoma ne nfuna omwami ne tubeera naye ate ne musanga naye naye nga kumpi yakula kimu nga nze ne tussa kimu kaakati okusookera ddala nasanga abaana be nasookerako ddala ddala abaana abo nabasanga akatawuni bakayita Wantoni ng'ogenda otuuka emukono Wantoni awo kati abaana abo ne mbasanga banaona baddugala bwali abaana bana ne mbuuza abaana bana abato okubeera bwe bati engeri embeera nze we nagiyitamu nakimanya ne nsembera gye bali ne mbayita waliwo atunda kabalagala ne bagulya kabalagala ne mbabuuza mwajja lwaki muli wano gamba fete tulinawe tubeera konze mwena muliba wamu nti nedda basinganako ku kkubo kale ne kinkakatako nnyo bambi ne mpula nga siteredde mwoyo kati nesooka mbuuzako ero siatwala ekitundu awo nabaana bangi ate abalala waliwo poliisi yabayoolako wano nti abaana bangi ne mbuuza abaana bano babbi nti abamu si babbi abamu babbi kati ne ntandikirawo awo nalaba abaana babiri be nsobola ne mbajjawo nesooka tubeera nabo kaakati ntubeera nabo ng'abaana ŋena mbakyusa embeera nali ndi awo ne nsanga omwana ne bamusuula ebise nali mbeera kisugu eyo namungo ne basuula omwana ku kasasiro kati abaamulaba abantu ne bakuŋŋaana kati poliisi nga bebi alina n'ekirira kaakati ne ŋŋamba yii bannange omwana ono kati poliisi nega tukoze tutya ninga omwana oyo tuyite mitendere egisaanidde naye njakubeera naye omwana ono bwe ntandika oyo naye nemumulira era kati mukulu waali awo naye kati mukulu mukuzizza yatula ekyomusanvu kati kambuzi gwe wazaalako ku baana
abana nazala ko kubana na ye abana bamube nazala ne bafa na ye ne sikidao kinyigira mu kubanga abantu be nina bebange era wembera na abana abo bonali sanyuli yange mpulira bulungi nyonga anteredde era nze uno mba ntambula butamisanga omuntu abona abonya abonyo omwana mpulira olobo ntuse nezijanga mbera na abana bange mpozi ekizibu kye nasanga mwe ekyande tiro obuzibwe nnyo kudobonkana omwami wange na emotoka ne mutta otwali tukwasaganya nensigala mu bannamunigina kati ebiseera bye najjira kuno kunnakawuka era najja n'abaana ngambalina naye n'ab'ekitundu bakama banga berosi ne batampisa bubi kuba nabeeyanjulira ne batampisa bubi bambi okujja kuno kunnakawuka najja n'abaana abiri mu bataano ng'omwami afudde kati omwami bwe yafa we nalindi balamu bange ne babiyingiramu ne olwo bategedde abamu abaana sibange byali biwavu kubanga nze omwami wange twali twatta ekyama kyaffe ekyo ekyokulubana n'abaana ne nsalawo ne ngamba sijja suula baana bankaŋŋende n'ensi Katonda jali nsanga jali nsula ate ni mwana gwe nja kusuula oba basuze enjala bamanye tusuzenga ne mama ffe tuli naye Abaana bano ndabye balimu ebika bingi. Essebo. Waliwo abaliko obulemu, waliwo obutennyo, waliwo abavubuka abakuze. Era abo abakuze nze mbakuzizza, era kati abakuze basoma naye kati abamu mbayigiriza ebyemikono wano ssebo. Tufumba sabbuuni, tukola sabbuuni ono w'ebitole, abaana ne batembeya ne tutunda n'ow'amazzi. Tuyiga ebintu tulwakuba capital ye tutawaanya. Capital ya batawaanya. Ye kati abalenzi abamu era tebaliwo bagenze kuba mayinja. Abalenzi abamu bagenze kuba mayinja na tuina ekirombe kya mayinja nakyo ne tutuna tufuna ekyokulya buli mwana nabatendeka buli afu wetukola agenze okuba mayinja ne batundayo bakatripuke emmotoka era we baleeta ne tujjako ezigulira bannaabwe emmere ate ndala mugamba kati mugulira akagoye baleme kubba kubamba gamba banne omuntu alina okuva ekyokulya kino okuva muntu uyo bana abakuze bakolerera abato nange mama abwe kwentekera amaanyi nabano baganda bange fenayo tulabirira abaana abaana abato obuto buno bwenda obuliwo wano obungi obulonda ku luguudo abaana abato mbafuna abamu babaleeta ne babasuulira ddala wano okumpi nange nosaamanya nti oyamba abaana babuleeta ngalaba teryamulaba teryamulaba waliwo obwana nga babusudde nga buto ddala ne ŋŋenda mbakulembeze bange ab'ekitundu tugenda ku poliisi ne babalaba ne babawandiika nabo ne ntandika okubeera nabo n'olowooza nti osanga omuzadde alituka ekiseera n'alabika n'akomawo tebalabikira ddala era abaana amannya abasinga nze ntuuma ssebo kati kyenkola kati nga nze ndi musiraamu naye kati obutasosola mu madiini abaana bange balina okubawamu ŋŋenda ntuuma mubakulisitaayo mbakatuliki mubasiraamu bwe ntyo ssebo bwe nkola kuba madiini gonna tusinza Katonda omu kati abaana bombalabye balinga abaana bameka kubungambya abamu bagenzi naye olwedde nene namba gyenda banene sebo namba ddala ewera tulina abaana tuli bali ataano mu mukaaga ewera n'abaana ataano mu mukaaga yes, sebo naye kati abamu tebaliwo bagenze kuba tewatutegeezezaako nti omujja sebo tegeeza ku muntu akwakodyokange bw'otegeeza omuntu beetegeka njagala ne nkugwako bugwi ne nkakasiza ddala era nkakasiza kuba abasinga kudde omulundi omulala kati okulaga abalala nti kati beba n'abaana essebo naye kati mirimu ki gy'okola wano okwebeezaawo kwoyagala bakuyambire emirimu nkola nkola emirimu neeno ogy'okunoonya noonya nkola emirimu ninayo ekyalaani kimu ekyo ekyalaani tukitungirako engoye abaana ne batambuza kati ekyalaani kyekimu tukikyusa bukyusa mutwe netutunga ensawo omutwe gwe gukyuka netutunga nabo tutunga obusawo obugattogatta abaana ne batembeya ssebo lwakuba ennaku zino byeggamba biyimiridde olw'embeera ssente tewaali kati n'ogwo gwolaba ogwo ssebo mudaala tuyiwako ebyokulya byonna lumonde enyaanya abantu bagulira ddala naye nabo byagwa ssente tewali kati ekitundu bali kyolaba ekyo ssebo kikola bingi kyekikola nga amasinzizo gaffe ani musumba abasabisi omusumba y'ono nokoye ku musumba abuuze ku bantu musumba amannya gaffe amannya gange nze nalinnya prose
wajote okukola ne Sophie Children's Care Foundation kale omukyalo nali mumanyi alinga muganda wange nalaba mulimu gwakolanga munene nga munene alinga muganda oba muganda muganda wange okay kakati nenda wangu omulimu gwakola munene nga tenga gwetaagamu abaana bano okubayigiriza empisa kubatambuliza mu Katonda omanyi Bayibuli egamba tomwana muyigirize ekkubo bwanaku alimu okulivaamu anaamu ne mugamba nange nja kukwatizaako yadde siina bingi naye ku byokubayiteekamu okusaba ate ne nzija wano nje nnaku ezimu ne tusaba ne mbayigiriza Bayibuli ne mbayigiriza ne mbateeka mu kkubo Obyabuzi wano olw'olumu kubeera mbale nakubuuza emyaka gyo oyinza okuba oli mukyala mufumbo oba twagala tumanye obeerera wano full time obujja obuzi najja wano kati mbeera ddala wano ndi muzadde nyina abaana bakuluko era kasiina mwana muto kati nga nyina okusembera wano nga nyina okukujja wano tukwasaganye abaana bano abaana bano njagala bakule nga ba nga mama wabwe baba kuzizza beera benga buli omu mwanyina waani wa munne bakulenga ba Luganda ate okusobola ekyo ekintu tulina obateekamu okusaba n'okumanyisa Katonda kati gwe nkola ogwo omulimu gwo wano kuteekamu mpisa ng'oyita mu ddiini nga tuyita mu ddiini n'okuba kubalabirira kubateekamu ganti babeere nga bali bumu kubanda baabamu bato nnyo ani afumba ani ayoza ani afuga kuba tukwata ku baana bakulu ebikonde byevuga gino emyaka tukwata abaana bakulu ne basobola okutuyambako abaana bakuze tukola nabo bekuba kufumba ne tufumba nabo bekuba kwoza ne tworeza ku baana abato abakulu kulawe tubateekamu ganti bano bato abo balina obayambako nzirizo omukyalo oyo Sophie tunaatera okumaliriza wano esebo bizibu ki byolina byoyagala ensi ekuyambeko ebizibu byenjagala bingi nno ddala obukose bikwata ku Sophie Children's Care Foundation sebi byongoomu si byange ng'omuntu kaakati ebizibu ekisookera ddala wano wetuli si waffe wa mwami kitakera tumwebaza nnyo kubanga yagamba tubeerewo paka wetulimala okulaba nga tuteredde oba tulifuna muzira kisaana atuzimbira oba lwaki tuleke tuveewo sebera tumweyanza mukama amwongere amutuwangaalize kaakati ekyokubiri okusoomoozebwa tulina okwokulya kikulu nnyo ate eddaku zino mbeera mbi kuba abaana kati balya n'akawunga ka muwogo mbeera mbi kubakati wano fa kawunga kakasoli na kutukozesa kiro abiri olunaku lumu ebijanjaalo kiro ttaano kati obwenaavaamuko ne ngamba leero nfunyeko kasente abaana bange mbayo ku kyokulya kava kalungi kolo ndoza tukozesa emitwalo asatu olina okuleeta ekisambi kyente kisambi kyente oba ngula mbuzi nga bbiri nga njagadde mbasanyuseeko obwolumu nga nfunyeeyo balemu neekwegomba kugwira na kugwa ku bbukya z'abantu ne ngula enyama ng'ennyama kyagala kiro nga abiri ate nina abatalya nnyama n'ogulayo ku kakoko ninawo abali ebyennyanja nga leetalya nkoko bwe batyo nkyusakyusa mitwalo nga asatu naye nga mune tekitera kubaawo naye obwolumu kati nga mukama waffe mnyini gwotudde naye mu kinjaajo oyo oba oliawo ng'akugamba nti Sophie oli watwalira abaana be ebyenda bakole ki bawuuta era omwami yemunneebaliza nnyo bangambye omukulu muganda wange mu kinjaaji ekisambi kyente kya sente mmeka ekisambi kyente kisinziira mu kiro kiringa kya nkoko kiro kiyinza okuba kiro ataano nsinsa emitwalo nga nsanvu kuba kiro erimu omutwalo gumu mu enkumi nnya kati kisinziira kiro mmeka ezirimu kwokubisa olina okukipima olina okipima n'omanya mulimu kiro si kyankoko nti ekyo kiba kyakyanekyo lubeerera zeezo nedda kiri tukipima kiyinza okuvaamu kiro ataano enkaaga bwe kityo ana bwe kityo sebo ekimbuzizza ekibuuzo ekyo ku mukutu gwange kuno abalaba era bamanyi nti nkola Happy Faces Give a Smile Project nga kyengezaako okukola buli Christmas season okuddiza ku bantu omwaka oguwedde twaddiza bakadde nga gwe kasita obeera mukadde
Christmas yojifuna basatu kutuka ko ne bagamba kati ku mulundi guno yakala nkole campaigning anzijano wa mchala Sophie mchala Sophie yakala nsoke ne ya meti Christmas ngenda jinonya era nja kudda wano ngalese Christmas ekyo tukyeya myenga abadda final channel naye tukubeera omulanga ndi mchala Sophie mugenda laba ebifaananyi balina obuzibu ebyensula ebyendya ennyumba eyo gy'olaba emabega abantu ataano basulamu so gwe wenna alina obuyambi obusinga ku bwaffe nkimanyi nina mikwano gyange mingi egiraba musobola okuddukirira mukyala Sophie tujja kuba tumutuukako naye ngera yoneyamye nti Christmas tugenda kugirya ne mukyala Sophie tujja kugireeta tusobola obutagirya ffenna naye netugireeta na final channel tujja kujja wano kati kipa ku mukyala Sophie mukyala Sophie kati twagala kumaliriza omuntu ayagala okuyamba akola atya era osinga kwetaaga kikati byonna mbyetaaga mukama wange lwakuba tona bana kuyitako abaana gye basula tugatta butundutundu abaana ne beebaka okwambala kunoonako tukwagalira ddala ssebo ekyokulya wamu ne school fees abaana bano ssebo abaana basoma era ngezaako nnyo okusoma mukulembeza UPE ne wamu eteriyo UPE nje ssebo era ya sente ngabo manyi nti ndiro mukulembeze ngabo manyi ngabo bitegera ngabo bitegera bitegera omwana wa dali mu UPE bajja musaba ko buji bajja wetaga chemisana wetaga ku ebitabo engato baba bana ngabo balaba omwana inogenda kusomero nga anyirira buli kimu kyetaagisa kyamazima nti newadde essomero lya bwenene naye era wabaawo obugenda muko nga bwa ssente nga buva mu nsawo ya muzadde essebo kati nkubira abantu omulanga ab'okukitundu kino okuva ku kitundu kuno paka okugenda waggulu ku gavumenti wakati awo wonna ebitongole bya gavumenti ebiyamba ebisobola okuyamba Sophie biwulira omulanga guno Children's Care Foundation. Esebo. Biwulira omulanga guno baveeyo Mama Fina ne His Excellency President nawe nkimanyi osobola okulaba omulanga guno nawe situkiramu ojja oyambe abaana b'eggwanga bano bano abaana ba gavumenti era gavumenti eyiyo era olina okufaayo obayambe ebitongole ebyo byonna obikubira omulanga. Esebo. Kituufu naye ffe tulina eŋŋombe yaffe ya People Power. People power manyi g'abantu si people power nti oba byabukulembeze kuba kati wano buli omu alina enzikiriza ey'obufuzi which is okay naye nga emikutu gyaffe egivugisa abantu ab'enjawulo nja kusingira ddala okusaba abantu ab'enjawulo abali ku mukutu guno kuba kugobererwa emitwalo 10 egy'abantu kubadde emitwalo 10 bwe tufunako omutwalo nga gwewaddeyo kuyamba Sophie kusobolera ddala nga wadde gavumenti tennajja kuba erina ebizibu bingi erwawo okutuuka era mwe mannenyanywa nti okuva ku kitundu kuno paka waggulu ewasemba kati wakati awo ba people power bonna bazingiddemu nabo baveeyo batutaase bataase Sophie ayambe abaana b'eggwanga kale tweyanziza nkyala Sophie ogenda tutambuzaako tulabe abaana gye basula tulabe obwetaavu bw'olina tulabe ne ku baana balage mu vidiyo saba abantu obuyambi abantu tubako tukoola bonna wenna buli muzira kisa yenna yenna ng'ali eyo kuba abaana bano be tulina tebalina mwasirizi baana tebalina bazadde tebalina bazadde abaana bali awo nfuuzi ninamu n'abaana abalina obulemu bannange bo nabo bazibu nnyo oyo talumwanjala buli walumwenjala abamukambwe kale mbeera nakusaba kino tolina bannange embeera buli muzira kisa yenna ali eyo ayambe bannange aya atuyambe tuli bubi tetulina kyakulya tetulina kyakwambala tetulina byakusula embeera gye tulimu bannange si nnungi n'obujjanjabi n'okusoma kuba kati waliwo kutandika mu Januwali naye tetulinafuna ebitabo weetaaga kakanta kalamba tetulina wadde kantu konna tetulina akakwata ku ssomero zigo
Kafizi. Sophie Children's Care Foundation Cheriko nenga tukakasa anti tujja kuleta obuyambi tweyanziza tweyanze gese mwaka Happy Faces Give a Smile Project je tutero kola nga tuwa abantu ebyokulya tugenda kuba kubaka tuwa waliwo abana 5 mu ndabye ka 5 mu babiri na ile namba esobola okusukkana mu naba balabirira so Christmas fe tujja kujirya namwe tweyanziza sibo tweyanzege kama wom kisa ya kusaba mwe nabali ku final channel banaye nanga manyi gandi mumwe nanga manyi gandi mumwe iranja basa bamunyambe ko na mikwano jange minje jenja ulo nja kubamba koola mpola mpola Olivia Nakonde Penity Jan Shanisha manyi nja kubamba koola kusheze nja ulo tubenga tukola project eno yokuyamba omukyalo ono wa Sophie Children's Foundation. Kama bawo mukisa. Final channel katubalage ebisingawo. Tujja kuba tweyongerayo mpola mpola ngera bwe tudabule buyambi obulabika. This is the final channel binde no musibule kuba. Anange mwena mwena tubasibude. Mwebale kutuuliriza mukama batuwero mukisa. Anyway ndoza tujja na sukka wano lwalero. Twagala tuddemu okudda wano nga tulese buyambi kye tugenda okubeera nga twesibako ennyo anti Christmas yona jibasubiza nja kubanji nonya na ye amanyi gange nange gali mumwe tukwatire wa mtu benga tuyamba mchala Sophie ono na abalala bonnaye balabirira abana mu Sophie Children's Care Foundation ku final channel katugende etujja ku musibule mwebaze musibula.